sigaye akusakira agebyobufuzi muga science ne technology nange joanita mbabazi agafa ku mukuru wa bulijjo nange madela care agava mu koti nange eka konal nga bwe gali nange joan kafat agazu agafa mu parliament nange tisache john amawulire agebyobufuzi agedini agebyemizanyo wonna mu malingirire kuli sawa bbiri ezakawungeezi wewawe tugenda ko mugavude ebweru wegwanga olunako ralero akedi mu mugwanga lya bufaransa kakedo okubalukawo oluvannyuma lw'abakozi b'oluguudo regali yomoka okuteeka wansi ebikola nga beekalakasa olw'embeera embi gye bayisibwamu nga bakakala byegyabwe abakozi abakola oluguudo awamu n'abakola mu gali yomoka mu ggwanga erya bufaransa beekalakasizza olw'embeera embi gye bakoleramu akedi moka ne wakaka male sabite namba abakozi baagala gavumenti ekyuse mu mbeera ze bakoleramu eranga wano bategezeza ng'embeera gye bakoleramu bwetali nnungi eri obulamu bwabwe abantu mu ggwanga lino bategezeza nti obweddiimo obw'ekika bwe buti bubadde buze bubaawo mu ggwanga lino era nga basuubira ne kano okubakosa mu ngeri ey'enjawulo wabula ye pulezidenti w'eggwanga lino erya bufalansa Franchio Heronde ategeezezza nti abakozi bano balina okumanya embeera gye bakoleramu era bagende mu maaso n'okukola emirimu egyabaleeta kubanga amateeka gano sigaakukyusibwa mu kaseera kano akeediimu kano kakutwaliramu n'abakozi abalala mu ggwanga lino nga muno mwe muli abapoliisi abasomesa abantu ba bulijjo okwosaako n'abakuuma amakomera kubanga bano be bamu ku bakozesa oluguudo luno olw'eggaali y'omukka abakozi bano mu be baagala okukyusa mwe muli essaawa ze bannyukiramu okwosaako okufuna ng'akadde ak'okuwummula okukyusa emyaka abantu gye balina okuwummulirako awamu n'okufuna essente zaabwe mu budde nga batandise okuwummula emirimu emitongole egy'eggwanga lino abantu abasinga bategeezezza nti entambula ya kugootaana akabanga abantu bano gye banaamala nga beekalakaasa era ne basaba be kikwatako onteeseganya okugenda mu maaso mu bonnambiro bo nga bannansi basobole okuyambibwa bo abeediimi bategeezezza nti bwe batafuna bye beetaaga baakwongerayo akeediimo kano era ne basaba gavumenti okukola ku nsonga zaabwe mu bonnambiro kubanga si beetegefu kugenda mu maaso nakukola mirimu mu mbeera embi gye balimu